Genjo kere gamba nti akasukali alina lyo n'abalotale ebajja badukide eddwaliro lya Kiyumba Health Center 4 erisange mu disitulikiti ya Masaka n'ambyulensi emipiira 3 eyambeko ku balwadde. En ambulance yakazibwa kale ya tukutuku newankubadde erabika bweti bannakabutuzi ebajje wala nnyo kuba entambula gye babadde beyambisa nga bagenda okuzaala ekwasa ku ttama. Abakyala basangiddwa mu ddwaliro n'abamu ku basajja balombozze embeera mwe babadde batambuliza abalwadde baabwe naddala abakyala bali embuto abagenda okuzaala. Mwe balwalira abakyala n'abaami n'abaana bonna balwalira ku kitanda kimu. Tulina futi 12 naye omu bw'afa asigala ku kitanda ekyo eyo n'ebeera nga mochale. Tetulina mochale, tetulina OPD. Tusaba gavumenti etuyambe tuzimbire ku bizimbe ebyo. Twebaza abalotarian abazize ne batuwa ambulance kubanga tebadde tetugirina. Kuba wane waffe Kiyumba embeera badde mbi nnyo nga lwa tubatambuliza ku tipa za musenyu. Leero wali mu COVID kyasukirira kubanga tipa zaakwatibwanga. Ne mukiseera kino olumu era abatrafiki bazikwata nga tulusi baziyamba kuba ki ku balwadde abalemereddwa wano naye kati ambulance eno etuweereddwa egenda kutugasa nnyo. Ffe abakyala tubadde tuyinyigirizibwa naddala mu mbeera yaffe ey'abakyala okugenda okugenda ku ddwaliro okuzaala nga tuyisibwa bubi nnyo mu ntambula nga tugendera ku mmotoka za musenyu waggulu embeera eyo gibaliriremu ng'omukyala. Lubuto lukuluma, oli ku mmotoka waggulu bakuwanise. Ojeka abakyala bekituuka ku balwadde engeri gye basuzibwamu alina kujabagira anti abasajja n'abakazi saako abaana bonna bali mu mugotteko nga kino abalwadde bagamba nti kigenda kubassa obuko naddala abasajja n'abakazi. Omwozebwa kwa woodi abaana abakyala abaami ffenna tulina woodi emu tusaba obuyambi obwo bannange. Watya mama wange mulwadde nga te n'omwami wange alwadde ffenna nga tuli mu ODM omukono ennazaala. Bwetuwulira ku mbeera abalwadde baffe ababaweereddwa ekitanda bwe babeera mu butuufu ddala tewali buko ekiyumba wano wekanga nti singa nze omwami baba bampadde ekitanda n'ennazaala wange najja nga alina embeera yakumuwa kitanda twekanga nga tuli mu kalumu kamu era ng'ekitanda kye neebaseeko ekiddirira ekitanda ekyo ate ennazaala wange wakola ki kwalina okwebasibwa kubanga ffe tulina tuzize kukola ki tuba tuzize kuba n'olw'ensonga eyo abasajja abakyala abaana abato bonna basula mu ki mu kalumu kamu so n'olw'ensonga eyo okusomozebwa kw'amaanyi nnyo. Singa wabaawo Katonda gw'ayise ate olwo ne gujabagira anti abakulira eddwaliro bibasobera engeri gye batalina gwanika. Tusaba bekikwatako batuyambeko mu nsonga ya mochale kubanga eddwaliro nga lino liba lyetaagako mochale ate n'okugaziyaako ku bizimbe ebimu omulinga inpatient department nayo esobole okubeera ng'erina ku bitanda ebiwera. Eddwaliro lyonna erirongoosa lyetaagako omusirisa naye nga tusangamu okusoomoozebwa nti twesanga ng'oluusi tulina kuhayalinga buhayalinzi omusirisa oyo okujja otuyambako tetulina waffenga ku ddwaliro. Singa wabaawo obuzibu bw'amasannyalaze okuvaako olwo eddwaliro lisigala mu kibululu anti ne genereeta tekola. Kumpi buli abadde asituka okwogera ng'alombojja bizibu bya ddwaliro lino omuli abasawo okubanga tebalina we basula ekyeyalikiriza abaddukanya eddwaliro. Eddagala katumaze emyezi 6 nga tewali ddagala batugamba nti entambula okuva e Kampala ku National Medical Stores okutuuka wano yekyatusibye. Ekyokubiri abasawo accommodation ate nga olaba nti beteefuteefu okukola omulimu gwabwe. Ekizibu ekirala kye tulina wano kyekyettaka abaliko waliwo abaalyesenzaako ne tulowooza ng'ekyo tusobola okukigonjoola nti abalwadde eitha abasawo babadde babatwalira mu mmotoka zaabwe bwe ziba nga zibadde zisangiddwa nga nnamu era nga weeziri nga nabo weebali oba tubadde tutera okupangisa wano ku bimotoka bino eby'omusenyu era abalwadde baadde bayisibwa bubi nnyo naye eno ambulensi gye batuleetedde egenda kutuyamba okumalawo ebizibu ebyo naye newankubadde ebizibu ebyo biweddewo era tugambye nti ab'e Masaka
ntabe Masaka Masaka City nga administration balina okufaayo ennyo okulaba nti eddwaliro lino baliteeka kessira. Ekimu ku byetulabye nti eddwaliro lino baatu ettaka baalituwa buwi naye obwannannyini situnaakubufuna bulungi. Tubadde n'obuzibu okwongerayo abalwadde nti otuuka okwongerayo omulwadde nga naye ate essuubi lye aze lyonna liri wano Kiyumba Health Center 4. Era ye bw'atuuka aba ategeeza ne b'ewaka nti ntuuse. Anowesaanino bwe bayeetaaza oba kuteekako omusaayi nga wano tewali ng'ate akaluubirirwa okweyongerayo ng'ate obudde oluusi tewakola ki tewabeera. Kati ambyulensi eno esobola okutuyambako nti nga twerinze ekizibu ekiyinza okubaawo omulwadde tumwongerayo nga bukyali okusinga ng'ate ebizibu ebirala byegasse ku ebyo olwedde bibeera bimuleese mu ddwaliro.